eyo. Ono nyepeteroli zatali motoka. Oba mu motoka ebaba yiwa. Chuma ngokuva ku nyama onedda. Wange uweka. Yekutulo okuferi kutuko. Oba yetirimbulo okuva ku mabeere. Yeko atano lifota kubuula. Nekabwa baje bakuba okubuula. Oli okomanya betutudde ku lusiniya. Yeri atatu mwine. Yeri atakwini. Olira nyama naki. Abaana b'Ebusoga mugamba mutya? Muwomerwa ebinyanyanyanya. Buli agamba disiko ebinyanyanyanya wabakola bw'oti omukono. Olw'oti jambo tukulire bw'oti jambo. Yambazira tone suna beni naki. Bagamba tugenda kesa fenna wano. Kola bw'oti omukono. Endongo y'ebinyanya ewuluguma. Mutukubire ku jambo bw'oti buli agamba endongo y'ebinyanya bambe kale sayizi eno. Kola bw'oti mbazira tone suna beni naki. Right. Akaliga ka Simoni mukamanyi. Tukubemu akaliga ka Simoni. Teka Yesu baba tukubemu. Waya. Akabasa bakuje Simoni kagwo. Waya. Engera bituja biringe bivako. Yakuba sente ziringe likola. Waya. Amatafari ge mulago fadra gagaje. Nakubata binge mwenye kashama. Siraulia. Yebino walitegete. Waya. Bakana na waya. Yebino walitegete. Akaliga ka Simoni kasaga kawewo. Arasagizeno. Yebino walitegete. Waya. Yebino walitegete. Puro. Abaana b'Ebusoga kiki ekiriwo naye? Mwagale kwagala binyanyanyanya disike bakolerayo. Kibamu bulungi. Mutuwuliranga. Tuwaguza ne tuva eri paka kuno. Kati munaasula wano tunakuba endongo paka ekya. Baliwo bagamba ffe twagala disike olwaleero okusula wano. Tukolemu ku byenjawulo ebyalema abalala. Tukube akadingidi tukasema ebinyanya. Naki! Soko omala okugira endaka tubabeegondi endaka ndi wano. Kawalya Isaac Keys. Yalazeewo buli otya. Abasoga muwulira. Wulira. Kale. Abana beka tubadde tusemba bonga ko bategeeza. Tiwe tuli.